nze Sula Ssenyonga ate mpozi okutwaliriza mpola ate mpozi ekintu kitambule ddala bulungi nnyo. Olunaku lwajjo abannakibiina kya NUP omuli Bobby Yanga baleeteddwa ssiru mu kkooti naye era tebafunye kweyimirirwa. Era wano Bobby Yanga ng'ayita mu balooya be agamba nti yemulugunyiza olw'okubeera nti amaze almost mwaka mulamba mu kkomera nga teleetebwa mu kkooti kuvunaanibwa na kusomerwa musango. Kikiri kye mbadde mbagamba nti waliwo abantu be muleeta mu kkooti nga bafu bajja nga mwe kyemufa mwategedde oli mubbi yakubye obuwumbi 100 ajja kuliriisingako bweziti aziteeke mu kkooti ne mubalooya be mumulye. Kati bano abaana ne mubakwata because their political bya bufuzi ebibavunaanibwa tebalina kyakuvaako nnyo ne mubasibira eyo mu kkomera ne babeera eyo. Kati gwe omulamuzi oba wa nsonga ki lwaki tota mwana oyo? Njagala ombuuli omwana awezezaayo mwaka mulamba tasomerwa musango tawozesebwa takola ki oba owa nsonga ki lwaki tota mwana oyo? Gwe ng'omulamuzi ddala abo banga olina obwongo nga either bazadde bo oba gwe kennyini wasasula ssente zo n'endowooza bazadde bammwe basasula ssente zammwe mugende musome obwalooya mujje nga mukola upgrade obulamuzi bwe bufune n'ebirala byonna obusome. Owa nsonga ki ddala bw'obanga olizoninga kuba omuntu yenna asalawo decision nga bamulagidde bulagizi oba tolizoninga oba okolera ku kiragiro obanga wamagye abasinga tebalizoninga lwaki bakolera ku orders. Very few of them abakozesa amagezi gawe nagamba naye ongambye nzita abantu 100 omulundi gumu kinaalabika kitya ndowooza mwalabye ereeru nga nnyuka yatta abantu 100 plus erw'enziruulu eyo mu lwenzooli mu businga bwa lwenziruulu eyo mu bwakabaka bw'abalegundi abo naye yavuddeyo n'agamba byonna ebyabakolebwako byali bibagwanidde. Kitegeeza yali tategeera baalagira mulagire bwe bakulagira oluusi kozesaako common sense ogambe naye kino kigenda kuwulikika kitya kyemuva mulaba nti kati byakola ndowooza mubiraba era byakola byonna ku social media. Does it show sense in him? No. So kati naawe ng'omulamuzi kozesa ku mutwe gwo then ogobere constitution kubanga yakolebwa abantu ne signing wa president wa Uganda yeye nyini lwaki abamenya amateeka mwenyini ge mwasayiningira agakolebwa nga namulamulira oba ntegere bwe Uganda kozesa ko ku mutwe gwo. Use your head. Mulekerawo okwebuzaabuza. Nalaba Masaka simanyi balina emisango oba ng'emeka baali beekalakaasa simanyi baddamu okukola. You can send me an SMS ya oba comment ombuulire abalamuzi Masaka baddamu okukola baali beekalakaasa baali beekalakaasa nga bagamba tebawera batono baafuna abalala tebaafuna balala nange simanyi but you can tell me oba baafuna abalala via the comment section tweyongereyo bulungi nnyo tutambule. Anyway mukitegedde ekyokukola weebale okubeera mpozi nga ate otambula bulungi nnyo. Margaret Musime, a trader in downtown Kampala, says they are ready for imprisonment as they begin a sit-down strike next week over unsolved grievances, which include taxation, remarks, abakyala bano bagamba bali ready okubeera nga basibibwa abasuubuza abamu mu kibuga Kampala
bagamba bagenda kwekalakasa naye nga bakulembeddwa mu Maguletto Musiime. Bagamba waliwo ebintu ebizibu ebitannagonjoolwa ebitannanyogerwa ddagala, era bagamba bagezezzaako okukubira enduulu eri ekibiina ekibatwala ekyakasiita bakomekkerera tewaliwo kisolovingiddwa. Kati nno wano bagamba nti ekibagyeko enviiri ku mutwe babadde nga bagamba nnyo chairperson waabwe Thaddeus Musoke Nagenda abeere nga stepping aside. Bo bagamba batuuse ku ofisi nga nsibe ey'akasiita ne bagenza okwemulugunya ku mbeera zaabwe zonna ez'abasuubuzi kubanga babadde balina bye badimandinga. Bagamba Thaddeus Musoke Nagenda baali baagala stepping aside. Okustepping aside kitegeeza ki? Nti basobola okubeera nga adde ebbali. Lwaki? Yayingira ebyobufuzi. Omuntu yenna bw'ayingira ebyobufuzi aba atandise okubeera ng'afuna personal interests ye nga ye. Eti abasuubuzi bo bajja kugamba ffe tetuli bannabyabufuzi. Oba ontegeera? Ffe tetuli bannabyabufuzi okusobola okubeera nga twetaba mu byobufuzi. Bo baagala bayengeejinge nga tebalina nti ndi wa kibiina bwe kiti oba ndi NRM oba ndi wakya. Bajje nga abasuubuzi, ensonga zaabwe ziwulirwe openly, ensonga zaabwe ziwulirwe. Oba nfuna? For that reason bagamba by next week bagenda kutandika okwekalakaasa olw'ensonga waliwo ebizibu byabwe ebitannabeera solved. Kati ebizibu ebibeera nga tebinnabeera solved muba mugenda bikola mutya? Nti tulina kwekalakaasa musooke muggyeko muyiwe obukulembeze obuliko mulonde abalala. Oba nfuna? Musooke mulonde obukulembeze obulala oyo mumuggyeko. That is bwebanga kuba omuntu yenna kasita atandika okusaidinga naye obufuzi bwadda ku opposition bajja gamba kati ayisaamu interest za opposition. Bwadda eri gavumenti agenda kubeera nga takyasobola kulwanirira bigendererwa by'abasuubuzi. Oba munfuna? Omuntu alina kubeera neutral nga omusuubuzi owa NUP owa DP owa FDC owa PFF bwajja n'aleeta ekizibu kye ng'afunye obuzibu ajja kubeera handled mu ngeri y'emu n'oyo owa NRM. Oba ontegeera? N'oyo owa NRM. So mu mbeera yonna oba olina okubeera nga oyiiya butya bw'omalako. Embeera eryeta obulamu obusanza otya? Omuvubuka wa myaka 23 ate mpozi mu disitulikiti ya Rubirizi akwatiddwa bw'abadde agezaako okubeera mpozi ng'ate yeeyunga ku recruitment exercise ya UPDF oba nga yeeyunga mu magye without nga tebafulumira ku shortlist. Actually UPDF eri mu kulukutinga, eri mu kuwandiisa abaana abagala okwegatta ku magye, but already baali bayita dda ne basunsulamu. Kati be basunsulamu kye bayita shortlist bawandiika amannya gabo nti gundi muyiseemu mujje twongere okusunsulamu n'okukola training. Kakati ono mwe yajjidde nga tali ku shortlist, tali ku kalalo liri bwe batimba. Oba okitegeera? Wano nno okusinza ku mwogezi w'amagye Meja Kikyoncho Tabaalo akonfamize n'agamba nti omuntu ono yakwatiddwa kituufu era bagamba yabadde agezaako ku bypassing official procedures, agenda kufeesinga mpozi ate oba bagenda muvunaana olw'okubeera ng'akozesa bypassinga embeera eyo bwetyo. Agamba nti bakyagenda maaso n'okuwandiisa abantu bano with the exercise set to continue in Mbarara okuva ng'ennaku z'omwezi 12 paka nga 15 era nga baagala
abantu bali recruits 1,400 okuva mu Ankole ne Kigezi region. Okuva mu Ankole ne Kigezi region. Obo kitegeera. So mu mbeera eyo yonna tusobola okubeera nga ate tukikwasaganya mpola mpola. Olamu ne bweyongera okubeera nga ate bunyuma. Kale tubakubiriza ekituufu kiri nti kyetusaba abakola ku mulimu guno ogw'okurikruutinga bwe mba mugenze mu Ankole abantu abo balabeko nti mutabani wa gundi yeewandiisa n'ayingira amagye era waawali tumulaba. Naye complaints eziriwo ennaku zino zonna muri bagamba abaana beewandiisa naye shortlists ne zijja ng'ate tebaliiko abaana b'omu bitundu, ng'abaana abaliko beewalala nnyo nga tebamanyi na bamanya, oba muntegeera nga tebamanyi na bamanya. Kati mufeeyo nnyo okubeera nga at least mukwata abaana b'omu bitundu nga olaba. Njagala kuwa example ya Starbex. Starbex bw'eba ezimbye Starbex mu kitundu petrol station yaayo tegenda eri kuluutika tugeze etadde Bukoto petrol station tegenda eri kuluutinga muntu w'ebwayiise baagala muntu wa Bukoto wano Bukoto wano bw'ogamba nti ova iri eri Ntinda simanya Kamwokya wano tebakuwa baagala baana ba mu kitundu. Kakati n'amagye gano bwe gaba gabeera oba nfuna amagye gano bwe gaba gabeera gatambule bulungi nnyo okubeera nga abantu b'oku bitundu nabo baganyulwamu, ate nammwe babeera bali ku ruutinze mu making sure nti at least abantu bakwenyumirizaamu ku kyalo. Ojja kuddeyo okole fujjo kubanga olina uniform, olina ekyambalo, ovumaganye gy'ova, famire yo bazadde bo babeere nga babatunuuliranga oba ng'ebyonziira bagambe twali tusuubira okufuna mu mulenzi mutabani wa gundi omuwala wa gundi naye baba kyatukoze atuswazizza. Batuke n'okubeera ng'ofuna obuzibu baleme n'okuyamba famire yo, bazadde bo bafune ebizibu nga tewali wasobola kujja n'agamba nti oba owaaye embeera eri bweti ne bweti mu mbeera yonna. Bakyagenda mu maaso nga bwe nagambye. Moses Mayanja, a farmer and resident of Kyankwanzi, claims he received vision from God calling him to contest for the presidency in the upcoming elections. Mayanja says one of the reasons is he believes he can unite and balance the country is that he has married women from all 4 regions of Uganda. Uno omusajja Mr. Moses Mayanja mulimi mpozi ate nga wavudde Kyankwanzi na yazze ne yeewandiisa, yazze jjo olunaku lwajjo ne yeewandiisa agamba yafunye okwolesebwa okuva Omukama Katonda oba malayika Gabudyeri yakuleese tetumanyi nga bamulaga nti genda weesimbewo ku kifo ky'obwa pulezidenti, genda weesimbewo ku kifo ky'obwa pulezidenti. Era yagamba nti akkiriziza mu kubeera nti asobola okugatta eggwanga lino ne tubeera kyekimu ne tukoleramu ne tubeeramu olw'ensonga alina abakyala 4 ate nga abawasizza okuva mu regions 4. Alinako mu Ankole, alinako mu Buganda, ndowooza alinayo ne kuba n'ab'engulu n'ewalala. Muntu agenda kugamba nti ebyobufuzi nga ate babizanyiddemu nnyo, ekifo ky'obwa pulezidenti nga bakibuzanyiddemu nnyo. Eyo ensi buli bwebeera nga tenywerera ku constitution gye yakola. Kasi tebeera nga tenywerera constitution gye yakola, ebyo ebibaawo, ebyo bye bibaawo oba onfuna. Kati ebintu ebyo bibeerawo ebityo nga mutandika okutegeera nti abantu bano bali bwe bati bulabula n'ebirala. But anyway, tukyagera mu maaso.
Swang's Avenue has announced that celebrated artist Vinka has officially been added to the record label's toll-free and secure toll line booking hotline. Mulabe simu zino ze mukuba konga za bwerere kati ne Vinka kwali okuba simu nga ya bwerere si ya kusasulira muleka zino zibagaba mu waliwo ebitongole bigamba kuba ku simu eno nga ya bwerere ku mikutu gyonna kw'obeera oli kati ne Vinka naye bw'oba omwetaaze balina ennamba gye bataddewo toll free number kw'okuba nga si ya kusasulira okuba n'ogamba bannaye nze gundi njagala ku Vinka mu bookinga njagala mutwala Kasese ng'okuba teweeraliikira bagenda obbasumbuwa boyi mujja bawulira olaba babeera bakuba kuza kusasulira naye nga bakuba oli nga tamanyi nakugaba tukano kiseera nagamba ennamba eno njirina mu ssimu buno naye simanyi oba yaani mugirina naye simanyi nange biki birere kivaamu nga biba bwe bityo but anyway congratulations Vinka oyo nno girlfriend wange nze nina abakyala be neegomba Vinka mwegombako ddoboozi and confidence and then Shiba kankulira bulungi naye disappointing agenda n'azaala omwana mu musajja ebbali yazaala omwana mu musajja ebbali nga te nze nali nina okubeera bbaawe abaana bonna baali balina kubeera bange abashiba era awo nze weri kati awo waali Shiba nali bale namuzizza muddo omulala oba mubaza n'atwalayo guno omwaka nga bwayonsooli nga bwakuba ebivulu concert nazikuba omwana aba aweza omwaka ogwokubiri bakaca mama ng'ali lubuto naye yambazisa bubi nnyo yambazisa bubi nnyo Shiba wambazisa bubi nnyo anyway ategese concert ye mugende muwagire actually Shiba abadde akyalina rekodi ey'okuba concerts 2 Serena ne zijjula ndowooza kati Bugembe yalinga owookubiri naye yakigezezzaako concert ey'okubiri naye yagezezzaako okutoola Shiba akyalina rekodi y'okuba lugogo n'agyogoloza ne Winnie Nwagi abo babiri bakyalina egundi eyo okubeera nga bakikuba ne bakikyabya bubi nnyo they've worked hard. They deserve their flowers and agamba mutuwe flowers zaffe nga tukyali balamu flowers zo tuzikuyiridde baby girl. Genda mu comment section oli ku Facebook, Instagram ate mpozi obeere nga commentinga mpola ne ku Blue Sky tubaayo yonna obeere ng'oteeka njagala kubeera mpozi nga kuwayo some few stories here and then we wind up. Ndabye General Ashante avuddeyo n'agamba nti Ssekikubo yabadde yaleetera mpozi ate abantu b'Essemba buli okubeera nga bagenda bakyawa NRM era nga ekibuzo kye kiri nti lwaki bakyawa NRM nti abadde takolera bantu Theodore Kikubo abadde takolera bantu kati mu butakolera bantu ne bakyawa ekibiina kya NRM era agamba mu constituency ya Ssekikubo President Museveni bamuwangula Kyagulanyi yamuwangula kitegeeza abawangula mu constituency Ssekikubo ne mwami Kyagulanyi be bawangula mu constituency eyo kati yagamba bilivingira mu kubeera nti bw'obanga gw'oli wa NRM bw'owangula kitegeeza ne President Museveni aba alina okuwangula mu kitundu ekyo ne lwaki gwe wawangula ate President Museveni ne bamukola ki ne bamuwangula kati agamba yakakyusa abantu 200 aba NUP abadde aba NUP era balina ne cards zaabwe baziwaddeyo ayagala zikwata ziweyo ku kitebe agamba atandise okubeera nga baperereza beeyunge ku NRM oba ontegeera beeyunge ku NRM bulungi nnyo baveemu biri ebyokugamba nti ate simanyi ebikoze bitya blabula n'ebirala mu mbeera yonna tukoze tutya wetuli nnyo kale katuzirinde zinadde okunywa kati jjukira Lwashante ye yawangula Ssekikubo mu NRM primaries kyokka ate agafulumagalaga nti Lwashante ne Ssekikubo ba Luganda mu bamaama mama wa Lwashante
muganda wa mama Ssekikubo. Ebyo mbijja ku Kapteni Babu bwe yagamba yagamba Mawala Shante yomu no baluganda ne mama wa Ssekikubo. Kitegeeza badde nga beekuba ninga bemanyi nti baluganda. Ene ebyo aboluganda bita bebikonagana tebyatika. President Museveni ali ku bugenyi bagenda okumala kompozi ate ennaku nnya mu Egypt. Yegenze kukyalirako munne ate mpozi amanyiddwa nga President Abdel Fattah el-Sisi, President mpozi ate wa Egypt. Era bw'ati olunaku olwajjo yatuuse mu kibuga Cairo. N'abeera mpozi nga ate ali ku bugenyi obutongole oba oliawo agenze kulaba ki ekifeeyo. Manyi ne mambuka eyo naye waliyo entalotalo nnyingi nnyo n'ebirala. Waliyo entalo nnyingi nnyo n'ebirala. Mbadde ndaba interview ya mwana mulenzi mpozi ate Tough B ono nno munnakibiina kya NUP ayagala kwesimbawo Makindye East kuba memba wa Parliament. Agamba nti ye yasulawo omulimu gwe yali akola gwa NBS kwetegekera kubeera mpozi nga ate ajja kuba memba wa Parliament. Kitegeeza nti ekintu kino azze akipulaninga for many years. Era asuubira nti essuubi weeriri bajjamu wa kaadi abeere nga ate yoba oliawo yeesimbawo. Wabula wabadde bamubuuza ebibuuzo ebikwatagana ne Bebe Cool na biki n'agamba tokompeyalinga bantu abo babiri. Oli alowooleza famire ye na waawuli waawe waka, ono alowooleza ggwanga lyonna level gy'aliko yansi yonna. Bobi Wine. Mubeere bulungi, mweraba.